Ejali ya waluda ganzo omuntu Jangu singa mu atimina video. ako buzibu. Jangu video. Zeu vid. Aha. Kati. Inze jali ya waluda na ndibanga simira ako buzibu nze nganze ku side yange. Naye abantu abamuliko bana abamuliranye. Bebamuwa ebigambo ate jali ya waluda ne yesanga obuzibu dati familia ye tesobya. Familia ya jali ya tesobya dati ata ne waba akoze ekintu n'omugamba bla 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 always familia ye yebere entuufu okitegeera. So kati nze ndi victim ekyange kyali bwe kitingenda kunyonyolako ku saidi yange. Nafuna ebizibu abantu abasinga mwabitegeera n'enduzinga omwana wange I lost a lot of things gan ngayagala mukolere because at that time na boominga nyo ku social media. So bwe mbuminga jali ya waluda ntuukirira mukolere tuteesa naye ngende ku dduuka lye mbeere nga mulangira ebizibu. So bwe natuukayo first of all mistake muje nasooka okukolewa jali ya waluda gye njijjukira Adija Kigozi yasooka nahostingako ku show ye bwahostinga nfuna omulimu gwa Jalia. Adija Kigozi we yalwanga afunye omulimu gwa Jalia Junior. Adija Kigozi najja n'angamba Betty njagala kwebaza Jalia Waluda okuwa omulimu saba ku namba ye. So nakwata personal namba ya Jalia Waluda kubanze ng'omuntu njiina n'enju wa Adija Kigozi. Adija Kigozi wabanga mujulizi wange ng'asindikira Jalia Waluda message ndowooza emwebaza. That's what I think gye yamusindikira. Jalia yankubira essimu Jalia abukako mangu waya nayomba lwaki nagabye ennamba ye ya personal namba. Nzijjukira ebiseera ebyo ku dduuka lya Jalia Waluda kali tukolayo nze n'omuwala baali bamuyita Favor. Favor yali ku live nga Jalia Waluda aze mu Uganda ningenda ne neegayirira Jalia Waluda agaze. Jalia Waluda ensonga gye yampa because we nagaba personal namba ye nanyimiriza okukola. Jalia Waluda ensonga gye yawa bunze nagaba personal namba ye ne mwegaye ne mwa munange ensonyi wa olululu Jalia Waluda kuko mangu waya. So eyo staga egwawo. By the way bino byenjogera injogera gandayira maaso ga Mukama Katonda eyantonda ku mwana wange yafa ndi muwala mu adventure. Beti soko leke nkubulire ekyasinga okunnuma omwana ali mmaziga ono omwana bambi yali akafiirwa mwana wali mukuyaayaana mukazi wattu afiiriddwa muwala afiiriddwa omwana olaba buli omu agaba mbi Jalia Waluda avaayo ali mukwatakinga omwana ono kyatuluma ffe neŋŋamba naye mukazi gw'obugaggabo ddala butuufu oba gwe Junior omukazi yavuma omwana ono okitegeera omukazi n'avuma omwana neŋŋamba Mukama bulujja kutya era kati bwakedde ensi emwefuulidde. Nze nasaba nnyo Mukama olaba nze lumu neyogereko pati yange because ebintu ebyo byagwirawo tewali muntu yali asobola kunzikiririzaamu nga everybody agamba Betty gwe mukyamu Betty gwe mukyamu okitegeera nga nobody can believe omanyi wali badeko mu situation nga buli omu alaba gwe mukyamu ninga Mukama Katonda one day I want to explain nze Jalia Waluda kye nninza omugamba abantu abamuliranye bamuteekamu ebintu kyokka gw'ovaayo munnyonnyola tawuliriza akublokinga yamblokinga akublokinga nze maama we oyo gwe mulaba maama we mumanyi nina n'ebifaananyi nga neekubiza ne maama we. Maama we ye muntu omu ku basooka okuŋŋamba nzijjukira bulungi ata bamukolera birthday ne baleeta fake famayika ne tugeta. Maama we y'omu ku basooka okuyisa ekigambo mu kamwa Jalia Waluda agenda kunfunira iPhone. Naye nkitaika mu bwongo Jalia Waluda agenda kunfunira iPhone. Naye Jalia Waluda oba yabijjawa Betty yagambye ngenda mufunira iPhone agenda abigamba abantu. Naye nga maama we yakuzala y'omu ku basooka okukiŋŋamba. Ekyo nakyo ne kingobesa ku mulimu. Ate n'ekirala Junior famire yaabwe banaku okitegeera gwe bayinamu yekka yakwatidde famire okitegeera famire yaabwe banaku kati bamutwala nga Katonda okitegeera kati ye mugagga ayima gy'ali n'agamba mukwateyo obukadde 10 mu buwa omuntu kati bo banaku bakwatako kamu okitegeera ne bakakuwa mamugamba tumaze mu musootingo okitegeera
bamanyidde bamanyira mukunja nga mukunja bamunyiga ensigo mukunja oyo atasera okitegeera jali oluda n'agamba ngenda kuwa miliyoni kumi owulira nga munyiza ensigo bino ebya federation okitegeera ffe ku intaneti tubaddeko ebbanga lyonna buli kimuntu kimanyi bamala omunyiga ensigo jali oluda avaayo agamba ngenda kuwa miliyoni kumi mukunja atasera bambi sente tebaazituusa mukunja namugoba mu ddwaliro bwe bamugoba mu ddwaliro jalula waludde avaayo agamba bannayuganda temusiima biki naye mukunja yagambye baamuwa miliyoni satu nze kuwa bwino ku musajja wa jalya omusajja wa jalya yagejja omanyi ogubulire buno obulago sooka olindeko ogubulire olaba buno obulago tasaakola ki talinaamu sipeesi wakuteeka kubulire n'abagenda okutuga abantu oyo tosobola mutuga bagamba bannanga nomuntu tulemye leka nkubulire byonna.